Tewali. Oli biki naye? Handi story dira nga bonda ba just siri musanyufu. Kikyate. Twafunye muko obutakanya ne muganda wange. Abadde anfere ebbanga linene nnyo. Muganda w'okyoyo gweyogerako. Mwana. Mudra. Mudra de viral. Muganda wange. Abadde akufeera ki? Kakati ekiriwo. Ekiriwo. Yasooka n'angamba. Actually, yali akola ne Ava Peace. Kitegeera. Ava Peace ne baawukana. N'agenda mu TNS. Kitegeera. N'antuuzaawo katebe n'angamba agenda kunsayininga. Kitegeera. Si muti bintu bye sibitegeera, si birambulukufu. Oba oli awo akutaddeko omuyimbi omulala akukutakukuta mu studio. Yefuna mbu nawandikira abayimbi bakyali babalala ennyimba kati amawulire ge nasembye owuya na action namusanze namusanze mu studio emakindi ng'ali mu kuwandikira weni wa mami oluyimba mpita ayitawo okubaana mu studio bangamba munno oyo muyimbi we agenda musayininga yali yanimba abadde nimbanga ebintu bingi angamba okuntwala e London ebintu byange byonna yabikansolinze yabiziza wa weni wa mami. Wini wa mami yani gweyogerako? Mukyala ali awo tikitooka. Ali awo tikitooka. Wegamba tikitooka akusinga amaanyi? Tikitooka, no, so akyogera bwentyo nti ansinga amaanyi. Ne just, ekindeesebwa ne lekyanyiizizza. Mukulu wange bambi sikuyisaamu maaso. Ebbanga lyonna lyontuuzizzaawo katebe, ava n'agenda ng'ogamba okunsayininga. Time ngituuseeko ntuuse kulyengedde ate kati oli mukunkolakola zi replacement abayimbi bangi okuva e Kawempe bakutomera tomera kwegamba nebuuza gwe naye lwaki ng'omuntu tosalawo kitegeera lwaki tosalawo ng'ambaddewo ntuuzizza nnyo kitegeera kati kuva lockdown kuba yali ankwatakwata mukaawo naye nga tampa nnyonnyonnyo maani ng'agawa Ava Peace kitegeera lwaki yagawanganya Ava Peace ebiseera ebyo focus yali ku ye kati Ava Peace we yagenda n'agamba nti kati amaanyi gonna agenda gazza kunze okitegeera ate ndaba ddakiika emu ndaba ate ntaddeko omuyimbi omulala nga tukyali ku nsonga ya Ava Peace nga bw'ogambye nti muludde naye ekituufu ekiri wakati iwaabwe oba ekyaliwo oba kikyaliwo ki Ava Peace ne Mudra. Ebintu byabwe naye sibitegeera bulungi baali bakukutakukuta naye sibitegeera bulungi oba baali beeyagala omanyi nabo baali babuzaabuza kitegeera bwetubeera awo oba nga tukubaganamu awo ekikomando oli abanyumya mboozi nda kitegeera bwebabeera eyo bokka biki kuba nabavugako ne mu mmotoka awo emabega naye ng'ate ebigambo mpulira birala. Ate bajja eno mu pabuliki mpulira boogera bigambo birala kati kwegamba nange sibitegeera bulungi sijja kirumiriza nnyo sijja kiwaako nnyo nnyo bukakafu naye kyensuubira ekyo kyeka waliwo ekyaliwo mu bayimbi bonna golaba Mudra atuuse okuba nga yakumanejinga alina obusobozi bwonna obuliwo teri watakuba simu ne batamuwuliriza alina obusobozi bwonna alinamu sente Mudra alina sente alina sente obiraba kati tolaba Ava Peace gwe tolaba Ava Peace byamukoledde yamuwa hiti yamukwera zi vidiyo yamugulira emmotoka yamukolera ebintu bingi ate nange yali ansuubiza okungulira emmotoka yansuubiza ebintu bingi yantuza nnyo katebe yamanya okutuusa nange we nabikoye ne ngamba omukulu ebyange nze naawe twawukane sibagamba tusigaze eki hayi hayi ebintu byo mbivuddemu anko ebintu byo mbitadde sijja beerawo nga mudongo tuli bageto oyo tefenna n'ate gwe yagala kundongowaza sikuyisaamu maaso mukulu wange nkuwa ekitiibwa naye nga wankozeemu kosi bulungi tosobola kunteekako bayimbi waliwo omuyimbi ono omuwala simanyi kalo
simanyi bichi buli sabera ani veiringa kadinze nabera o mshitegere ateka ko baddem ateka ko baddem ateka ko baddem oba muntu wabachala nyo machogeza ko tuga simanyi labika abayimbi tebamutambu abayimbi abasajja kirabika oba tabalaba mu sentence simanyi boy simanyi kicho inzo mugambe sawe ne Chenyezo mugamba anko wange, just atereze muko. Atereze muko. Siku isiza mu seka maso, oba bichi, oba kuzolea. Nae, tereza muko. Chusa muko. Just ibacharibo ino kuwa manyanti ibacharibo. Mudra yako le dedivu. Yanku atira kao kolo luyi mbao. Yalunku atira kao, nilutambula. Oshitegera nga manyo waye tufunye akayimba kagenda tu omugati ate kati ndaba ibintu bitegere kekade na de na de no abuza shitegera ejo nabadde mubuza eza chechambiri de ko bayira no kuchawaga yana avuze buzi motoka yangi ne muleka ku studio nga byangamba te mugamba kati tuzako chi ali awo ayagala kuntuza muzimanya after 4 months bana yogana basobola okulinda ebyo Tiwaswali ndebyo. Gungambo tia muno ntule simanye miyeze na ati nga ndaba. Uli mkule tate muhimbi mulala. Uli mkunte kakochi baati. Okay. Omutu wakubia kayimba kadiru, haka kurosinze. Uisobulo kubia mkabila noka diru muhimbi muno kusayiminga. Wanji, ogambia chichidem. Omutu wakubia kayimba nga diru. Haka katinza kurosinze. Soba mkabila no gama ntio. Uwe mulugunyolo kubia muhimbi muno kusayiminga. Anti katichidibu HT. Bino ebintu munne tosobola kwemalirira weka. Bino ebintu bisaanako emikono most especially omuntu aba akusingako. Kati Mudra nsingako nzoide nakafuna just kahiti kamukoka. Okitegeera aine kadiru. Kadiru. Nakafuna just akayimba kamukoka koka. Okay. Yama. Zine nyimba zozengo imba n'abayimbi abanene ngalulu waimba ne palaso. No, oba nyakamira ni waimba kona. Naimba kona. Teza kubazo. Anyimba teza kola fitting awe na linsubira. Ati. Ora kamilioni just want to sako around to sa. No ra palaso naye teza kwa china linsubira. Nga runa te dilu chelukoze. Wow, chi wewao. Simanyi anti kati munaye andozo kutata. Kwaza ndi sobodo kola naye. Okutata okuzzaako nti okola kolabo n'omuntu n'atakuwa kale budde bumala kuba oluyimba ekyenyi oluba lwetaaga emyezi nga esatu nga tebanaba luzzaako ne kati omuyimbi wano ayinza okuwayo just nga omwezi gumu yaman ennyimba ezokola n'abayimbi ani aziteeka mu ssente ani aziteeka mu ssente enjiri bayiriba era ne muntu abadde ankwatirako naye kati twekyanzeemu tebikyaggwa nkola ne Dax Vibes. Tugula ebintu ebikadde, tutunda ebintu ebikadde. Nina n'ekibanda ky'amanda, nina n'omudala gwa chapati, nina n'obutungulu bwange. Ate omuzungu, twawulira nti olina ekizungu ky'ojja mu ssente. Omuzungu nali muyina we nakwera oluyimba ne Gravity. Twakola ddiyo ne mufera, omanyi ndi ghetto youth. Ne mulima ne mugamba teekamu ssente. Oyimba lugenda kuba. Oyimba choro. Olwa gravity. Okay. Oyimba lugenda kuba. Kati yalaba ngolimba terukoze nadduka. Nagenda. Ngalaba tewali kawana. Namalayo era yakola naye kye yakola. Nagenda. Naweta. Oli mufera. Oli mufera. Okufera okutyoba. Anti ogambye wa mufera omuzungu. Namulimba mu ngeri era. Etegere omuntu ine yakyasobola tegana muri matulimba lugenda kola hit kuba ye yaita ma industry ya Uganda nti chitwala muko ku time yama no limba terwa kolea na agenda naye yama ati ovude wa Mudra Mudra twacha nkalanye bobe nnyo era ne msimu yana motade mu blacklist era si subira yo muntu ena kunti satisa ena geno vayo kunti satisa Tugenda kwambalagana kubana wange muganda wange sirima kambugu ani gosubira kutisa
active. Sima iba gamba. Sima ibichi na uyambu. Sima iba inegari. Sima ibichi. Mudra na inegari. No na urira. Tiba inegari. Jeyaveyo. Neze siti de. Nimi ya kunsonga yange. Chigambo changu. Mudra ya vawe wali gari. Yaveyo. Saidi zeyo. Pia yo vawe. Saidi zeyo kawempe. Kusaininga kwa mpaka. Netu watu anetubitesa ako, netuogera. Ne just chane unyisiza nyo mkulu wanga atoku nefulira. Yama. Echa sinzo kunu makunte gako muyele lelo. Ogwaba imbi sija bayitanti bato. Nayo kunga tika, nzisaya kunga tika. Wembea no mtu mbanja ya mkwele noyo mtu ngandinze ka. Saya kunteka teka ko. Umuita Muganda, Muganda umusayo babi ya ndongo? Muganda wangi just my friend. My friend just. Church kulawozi santi haba ino kuyamba, okutuka kwedi santi. Ino kunyamba, no teka uno mbuko. Anti ya ngamba. Nani nkuba ya raga wangayo na ngamba njije tukole. Yeye yampita ndisamu itako. Wali okolera wa. Wali okolera. Ali awo yele kamoja. Pola mpola. Manjiri bendongo ya. Omaze banga chingo line mudra. Kuva lockdown yonna. Katere banga lyonna lya kuyambide myaka almost 3. Gotoroza anti aina wa akomye. Anti nedda chiri bwechiti. Wali sali main artist. Wali ava piece yali main artist. Kali ntusa akasera nange mpomere kutoke ati banta deka abalala. Gula bachija. Why no kusala wonti gwa ino bera main artist mu record label yo muntu obanita. Anti zina chisala wo na ntani ko kuyimba. We mba kwa no muntu ni nakube yanze ka sala ya kunte ga ko balala. Kuba attention kwa gozo sa kunni kuba ya tadeka abayimbe babiti. Bito sa kungamba munno. Attention ogenda jiwanze ojiwo no ne date jisoboke. Oinabi omu yambi vioga manti mkubelede uru achino suna u ino kunyambo soro kumfulo wa mani. Be mwede suwa viogera mkamera. Yabi mani. Wanafuna chance na jako wano mkamera. Ya jabi ogera. Ya nangira mwede uru. Kola mezo soro dofuna naba imbi ya vinja uru. Tegede kone kamidio ne palaso. Oinankula gana chine imba mayanja family. Mayanja family mikuano jange bambi. Palaso mkwano gwange, Uncle Wizo mkwano gwange, ne Chameleon. Bona bakwano bange. Enyimbezo kyekya zemesa okutambula. Tukola nabo. Promotion. Promotion. Promotion is just ndoza nakasente kaite kamala fiti. No budde. Omwimbi akwa just omwezi gumu. Nanzako wimbo. Yama. Okay, anga tumaliriza. Botogera ku sente. Mudra yala kusunyemu ebanga lyo mazena. Tubale tutandisa ofuna. Ofuna yo booking kaimba kafaka pia. Ale ne bamupaza. Baba wali bamugamba ebigambo. Oba nza inama na isibitege. Yana kwata sente mudra. Mudra. Era yali azikwata. Yali azikwata ye kenyini. Wakati wao nesho jitu wali tufunye iluwelo. Nuzi anawe nginda jie kansori enki. Mbako wakuka dipositi. Muzeo. Suyenda hii mbayo. Tuwachi ankala nye. Ugambe nina amaro. Amaro gegatia goyogete. Amaro gentege. Muna wabani namuna excitement. Sivu itege. Ya nsaba kumpa vula munae. Kwa kati ya bantubali bambanyi demu wili. Shat. What? Yo. Na kubiaka imba kumu kwa no. Abantu niwe ninya ku stage baimba wimbe kangenda kwa garago akamba ne bakaimba ne no mwimbi te bamutegera mara kunya bagamba eyo ye yakaimba kati bali bamanyi deli mu biraga nange era kati sibitegera bulungi gwagama ti kwe wabudde ku abamuchamo kubanze nakusukozo kusala ho kwangwe. Kuba ebigambo byabadangamba byalete bikwatagana nga sibitegera nga ndaba ainzo kuntuzao emyezi nga munana nga sita luimba lula. Nga kami ya jukunde mweze tipe ni ndewe. Gamba, inze Vian music. Wa Mudra mfudeyo. Nga sika kitua.
kandete gira ngumu yi. Eze Vian Music wa Mudra mvudeyo. Wali nya sigenda kudamu kulinyawo. Next studio wabada kweda sigenda kudayo. Era ne nyimba zange zibadde mu studio eyo mbadde nsaba producer baziwe. Kuli mu kisiwo. Nga nsibye. Ennyimba zange Mudra mutubadde tukolane Mudra za project zaffe. Producer mbadde nsaba oziwe e studio sijiddamu. Paka ng'omukulu yeeterezeza. Uwo muwala obadde yakulya challenge n'owulira ng'okunyeka ekibeera ng'owulira. Dati ya ni unisiza ato mwalo kutani kwa kuimba. Ya muandi kide nyimba. Amutuwala na London. Ate bulijia mfela nte atuwala nzi. Echila nche uwache cha sizo kuma. Na yu cha numie mu. Kube nyonyo jimanye oma. Kaya kaya.